kufiiriza sente empitirivu bagambe nti musooke mutuweeyo obuwumbi nga 3 tusooke tuliyirirwe nze ekyo nkirengera of course ebyo that is mu ggwanga lino bize nga bibaawo omuntu obwaba nga ali mu business kusinga nnyo bano abali mu business nga ate bebananyini buyinza bavaayo ne beekyusa ne bagamba kampuni zaffe tezikola bulungi oba zakoze loosi tusaba gavumenti etuliyirire. Mujjukira eno kampuni yalingi edduka nnyo obutale mu Kampala y'abasajja balaba ye yali front saagala kugamba ngu ye yali nanyini ye yali front. Sente yatwala obuwumbi 16,000 16,000 stories etuwulira ngu yali bonanza literally owe watuukayo nga obuwumbi 5 ezisigadde abalala abasayininga abakoba ki abazeetika abakola ki ne bagabana omunyago. This can happen again. So ekyoyogedde mu ggwanga lino anything can happen with the type of leadership that we have. Sigwe murundi ogugenda okutukyalina omubaka Barnabas Kasimiro wa Buyaga West Parliament y'eggwanga tukyatunuulira embeera eri mu Uganda ku byenfuna bya Uganda ebitandise okubanga bisanga okusoomozebwa olw'ebbeeyi y'amafuta yeekanamye nga neewamu oyinza okugamba nti si nsonga ya bbeeyi y'amafuta wabula amafuta gaweddewo otuuka ku petrol station nga bagamba nti tugigadde. Kijidde mu kaseera ng'eggwanga erya Kenya gye twesigamye bagenda mu elections ezigenda okubeeza vaawo mpitewo. Tukijjukira kyaliwo mu 2007 omusajja y'omu Raila Odinga yali mu kulonda okwo. Ebyaliwo byaliwo ne tufuna okusoomozebwa. Tudda mu kalulu omwaka guno gwenyini mu ggwanga erya Kenya wakati wa Raila Odinga n'omukulu William Ruto akaluwa ak'omutawaana ennyo nga mu ggwanga erya Kenya bakulaga nti batandise dde okusitookinga ebyamaguzi byabwe. Mu Uganda sike kandibadde akaseera ak'okwenyweza ku mafuta kubanga tukimanyi nti wagenda kubeerawo essaawa ez'okugamba nti ensala ekyaggaddwa. Mu kaseera ke kamu bw'otunuulira eggwanga erya Kazakhstan lyakava mu kwekalakasa okwadde kutwala president bbeeyi y'amafuta. Tunuulire eggwanga erya Ecuador yali bbeeyi y'amafuta. Tunuulire eggwanga erya Sudan lyatandikira mu mugaati ne bamalira mu mafuta. Uganda embeera entugenda kujja wala. Akatukomyewo kati nnyo n'omubaka Barnabas Kasimiro tulabe.